abasatu abatongozza manifesto zaabwe oluvannyuma lw'okwesimbawo ku kifo ky'okukulira abayizi mu yunivasite e Kyambogo, kuliko Ian Kafuko wa NRM, Proskovia Nantego wa DP ne Julius Nsubuga wa FDC singo okulonda Guild President kwa kubeera wonge ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwokusatu omwaka guno. Basoze kwetula mu kabuga k'ebbanda n'oluvannyuma ne baddayo ku yunivasite nga bawuubira ku bayizi. Bakira bonna bajja baliko abawerekerako nga Nsubuga yasooseewo okutuuka. Oluvannyuma Kafuko naye atuuse n'abantu be wakati mu kujaganya wabula nga bano poliisi eyonoonaganye nabo nga bagezaako okukola effujjo. Proskovia Nantego bw'atuuse olwo okutongoza manifesto ne kutandika. Abasatu bano batandise okuyega abayizi nga buli omu abamatiza kyajja okukola ku nsonga zaabwe. Kenneth Nyombi, ya kusaki degree nukula Bukedde TV 1.